As this evening. Esaala zinaakola. Your papers are back. Kati munange, ebibuuzo nga bikomyewo. Thing is quite tough. Byongera kaluba. Abawala eŋŋombo bazitonda butonzi. But for some reasons, Kati Edigaalo yali ku ssomero, naye nga mwana mulenzi James, omusambi w'omupiira, amukuba. Matron yafuuka ekizike, naye gwanatta omusamba, naye gwamusalako matron negumu ye n'ataasa. Oh, musanyi w'omupiira ate olowooza ekigere tekwagira bukyanga sikaali ayiribya ku luno, omuzimu gwe gwamuyiribya mu dorm mulalamu. Bagiyise batya? Prayer. Ngiise omusambwa mu ssomero. Prayer, everything is possible. Tewali awakana ku Uganda Matters gye gyakwatibwa ku Obumu Films Uganda, ye YouTube channel kwoba ogisanga. Bw'otuuka ku Obumu Films Uganda ku YouTube, nkugamba nti no subscribing, liking, oteekeko n'akadde olumva.